Kale, nze bwa Sir Manuel, mwebale kutugoberera ekyali Ugandan lifestyle kutusinzira kubanga tuwuliziganya. Mwebale akadde ke muwaayo ne mubanga mutu subscribing ako ne musharing ebintu byaffe. Mukola omulimu gwa maanyi, mbagala nnyo n'okusinga kye mulowooza. Kale, katwandikire ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Winnie Nakanwaji oba Winnie Nwaji. Bangi nga mugenda mu maaso n'okumukologota ate bangi bongera okusiima emirimu gye. Naddala bannaffe baabadde akolera record label ye and record label esinga okuba ey'amaanyi mu ggwanga yamanyikiddwa nga Swans Avenue. Record label eno ekulembera abakulu babiri okuli Benon Mugumbya, ndoza ndyogedde butuufu waalyo, then ne yaani ono erinnya ligenda Julius Chaze. Yes, Julius Chaze ono nga ye Buganda Vinka, actually Vinka Lugya muto wa Julius Chaze wa Benon. Mugumita Vinka Lugya ffe kutoka Veronica Mugumita Vinka Lugya, artist oyo bwe bayimbira mu Swans. Swans ne abayimbi ab'omutawaana okuli Nwaji, okuli oniyimba Lofit kana kawala kaabwe Zawi, then ne Vinka Lugya bazulanda bonna bayise mu Swans Aruni Itali omugezesera n'abalala bangi. Oluvannyuma lw'okukola emyaka mukaaga n'omwana omuwala ono Winnie Nwaji mu bugubi mu Fujjo mu byonna bamujjamu Coca-Cola Native Drinks Singit oba weyiwa ne bakwogera Coca-Cola Native Drinks Singit project yayitekebwa naffe aba Urban TV Bukhe Division Group ne Swans Avenue nga Benon yali omu ku panelist bebeta bajjaji baakuba ekintu kino n'amujjayo ne bamufula ow'enjawulo era bamukoledde ennyimba. For the last 6 years she has been so successful era nga y'omu ku artist b'enjagala ennyo musically okuva ku tune emanyikiddwa nga Embera, it's my best song. Bera nyimbide, oyo Winnie Nwaji. Akaimba Magic, another one hit. Jemu Agala Kenyo. Naimba Musawo. Naimba Tusayansinge. Ainaka Noita Yondabiko. Alina Orutala Lukoba. Akaimba ka folk song. Najaimba Katono. Man, she has songs. So zuku simanezi kumarida yo. She has so many songs. Enuji, zetu kilizanti mbutufa ayembie. And she has been there. Bamwa de contract endala. Iranga muyimbi wa mufull dose. Binuma de mules mnyakenda bamu swangzi bichi. Tebichi aliwo. Beno ni mugumbi ya gabanywa echipa za champagne. Mwe ya mifana niye vyo. Batu de niwa gamba. Winnie Nwaji, we need to work with you. Tueta aga tukole nawe. Omulimu butambule. Nwaji ya soku webaza, na government it has been a great time okukola nabo. Asanyu senye banga liyako zene Benon, ne team yona, ba ono Marvin Musoke, ba Big Nash, na wala, abaduka nye chintuwe cha Swans, ba Zulanda. Na webaza, tena ne Benon, na government mutufu Nwaji fitukula banga sister, ni wangubadaba la wakula banga chidala, na egoli sister, okoze na fe, elaba andi aga diba, them, bakulina ye, for another coming period. So wacho, Nwaji, Winnie, nabanga yefunira manyama nyako liba mtumia ine vituli. Nyako liba mtumia ine vituli Winnie. Mwibeba mtumia na yenga. Elinja tufu ya Winnie na Nwaji. Fikututa Winnie Nwaji, the superstar. Nibamu wa contract. Agena kubada mwate. Akubida manafaba Swans Avenue. O mziki. Record label. Buli omuji yandi yaga dokubela. Ajibele mweji. Tuchitokotenga chisani kile. Nwaji jarimu. So, bwe kutubukuli. Wabuka kushiba mleze mbrunji. Watisiko buli mwaka bayo ni hit song. Ni wakubeta na wakula concert, but tusubira kwa COVID wali wawende. Bili habili mkumutu jakula concert ya Winnie Nwaji. Ya isapos jikula kuna mwaka na iti ya jikula. But indeed all that, they have done their best to make her a superstar. And we believe that. So thank you Benon na wasigade. Aba kuzomu to make sure ti Winnie afuke chochali sawa zino. Ya ni wakubadai na ensonga ze. Neba sumudo mugu miigiriza. Na ina wakumiigiriza ni wabirao. Ni wambu finger on and life goes on. Cut it.